Kadama TV waliwo amawulire ge tuyina wano getanaba confirminga bulungi ku nnyonyi ya Jordan naye nga gagenda gatambula, so tuba twagala tugabawe mubeere nga munammwe mukola okunoonyereza research. Tubadde n'ennyonyi ey'e Jordan ekwata ku nnyonyi y'e Jordan ebaddewo nga 18. Ennyonyi y'e Jordan eno ebaddewo nga 18 bagamba nti baagikyusizza, bikyali mu ŋŋambo nti baagikyusizza ne bagizza nga 23. Ennyonyi y'e Jordan eyo 18 amawulire ge tannaba nga ffe konfaminga bulungi naye nga bakaddaama bangi abagatuweereza bagamba nti babagamba ennyonyi eno baagikyusizza ne bagizza ku 23. Ennyonyi eno ebigikwatako bangi era batubuuziza basasula ssente meka. Twabagamba nti bane tuyinza obutasobola kubeera kuddamu buli omu, naye bwe tubeera nga tuzzeemu wano Kadama TV tubeera nga tujja kuyamba naye alibadde atubuuza ekibuuzo kye kimu naawe nga ky'otubuuzizza okubeera nga tumuddamu. Ennyonyi eno bagamba ya JD 3 ne private quarantine ya 14 days ya JD 165. Ne bongera okugamba nti egenda kubeera omuntu yenna ayagala okusasula zonna owamu ziri JD 495. Ozisasula ku Jordan Islamic Bank mu mannya ga Al-Barak Silver Travel and Tourism ku account number eno wammanga 1685540400003. That is 168 552 841 040 0003 yeeyo akawunti yaabwe. Then kulikuwa ne IBAN number gye baatuweereza, naye nga bw'obeera nga nabagamba buli bwe mufuniranga amawulire nga gano okubuuza ono n'oli kubiranga abasajja bano ababeera bagaba air tickets. Ennamba zaabwe bazikwata kubajjukira babeera balina kye bakwetaagako, babeera beetaaga baguleko air ticket ate nga n'Oluwarabu balwogera. So boss wo yenna abaabuusabuusa ku bintu by'ennyonyi akube ku nnamba zino ez'aba Silver eya Al-Barak Silver Travel and Tourism. Ennamba zaabwe ziri +962 776 549 047. That is +962 776 549 047 oba +962 +962 792 108 998. Kanjiddemu +962 792 108 998. Ne wabeerako ne WhatsApp namba eri +962 798 989 633. Ennamba yaabwe ya WhatsApp eri +962 798 989 633. Kanjiddemu ennamba yaabwe ya WhatsApp eri +962 798 989 633. Abantu abo mubakubire mubeere nga mwogerezeganya nabo. Buli kintu kyonna ekikwata ku nnyonyi y'e Jordan baagikyusizza tebaagikyusizza, yavudde ku 18 bagizza ku 23. Ezo ennamba ezo ze mbagambye ze mbeera mukubira kuba abantu abo bakwasaganya ekintu ky'okubeera nga bakyusa ennyonyi. Kuba bano aba embassy mutugambye nti no tebakwata ssimu, so bwe babeera tebakwata ssimu mugezeeko okubeera nga mukubira ennamba ezo. Then waliwo n'omwami Mahmoud Hadan, y'ono managing director wa Al-Barak Silver Travel and Tourism Agency.
ono omwami naye Abawarabu baba bossi bammwe mugamba ne bamukubira enamba ze ziri +962 776 549 047 eri +962 776 549 047 kanjiddemu +962 776 549 047 ayina n'ennamba ey'okubiri eri +962 792 108 998 eri +962 792 108 998 enamba eri ku WhatsApp eri +962 798 989 633 enamba ya WhatsApp eri +962 798 989 633 oyo ye managing director wa Albarak Tours Albarak Silver Travel and Tourism mukubire ku namba eyo mubeere nga mumanya olwo abaana batubuuza ebintu ebikwatagana ku kusasula extra kilos abatubuuza tunagenda saa mmeka abantu abo bwe mulina okukubira ne mufuna information entuufu temwerabira covid test nayo bajagala mugezeeko nga mwogeza ne baboosi bammwe mugende mukole covid test ez'obwereere zikyaliwo mu different parts waliwo wabweru wa tents abateeka ekintu ekyo bateeka tents wabweru okubeera nga omuntu osobola okugenda n'otestinga obwereere then bwe kibeera kiganye musobola okugenda mu malwaliro ga gavumenti oba gali cheaper than private ne mubeera nga mukola covid test yeno then waliwo ne repatriation coordinator Mwami Rami noono bagamba atera okukwata essimu enamba eri +962 785 054 141 that is +962 785 054 141 so abaana b'ejjula mwenna abaagala okumanya ku ntambula abatubuuzizza Enyonyi baagikyusizza tebagikyusizza Enyonyi gyeri teriiyo eyo 18 amawulire agakyali mu lugambo bagamba Enyonyi baagikyusizza nga 23 confirmation ebeere ng'eva mu bantu bano togezaako okukyusa lugendo n'ogamba nti temujja kugenda nga toyogeddeeko n'abaami bano ennamba ezo zonna zensomye osobola okuddamu n'owuliriza vidiyo eno omulundi ogwokubiri n'okwata ennamba ezo waliwo n'abatusukumira message n'agamba ennamba mwazisomye naye ffe tetwazikutte bane njagala ffena tuyambagane sisobola kuddiza nnamba nenkusomera ennamba ku WhatsApp ng'onsukumidde WhatsApp ng'already ogamba gwe twabadde na budde kuddamu kulaba vidiyo eno kibeera nga tubeera tusobola kikola ekyo so mugezeeko okubeera nga mulaba mwetegeke olugendo kuba ennaku zibulayo ntono mwabadde mulina genda 18 ne bagaba bagipushinze paka ku Lwokusatu wiiki ejja bintu bingi nnyo ng'era bwe ntera obbagamba temugenda na ssente z'Abawarabu Uganda ekyo nkyogera buli vidiyo gye nkola ku baana abeera baddayo togeza n'ogenda ssente n'ez'Obuwarabu e Uganda kyusa ssente zo zidde mu dollars ogende ne dollars e Uganda bw'onoogenda ne ssente z'Abawarabu ssente zo zigenda kubeera nga zikusala bw'otuuka ku kisaawe genda bwe bakyusiza ssente ojje ofune ssente za dollars bwe babeera bakuwa ssente za dollars bagambe bakuwe akadola aka5 oba ake10 lwa nsonga ke katasala ssente bwe banakuwa obwabiri obw'ekumi dola emu zigenda kubeera nga bw'otuuka eno zigenda kubeera nga zeesala ssente so bw'oba okyusa ssente zo bagambe bakuwe lwa 5 na lwa 10 tubaagaliza olugendo olulungi
naye buli muntu yenna abuuza ku nnyonyi y'e Jordan baagikyusa tebagikyusiza kuba ennamba ezo ze tubawadde.